tulugunya omwana wange nga bamufunisa olubuto n'omuntu lugunya ngoyagala kunkuba ate oze kunga mukubyana bwami binkwatira ko ebyamukwano gwo soko owulire era nze bwe nkulabye mpulira nga olinjikidde ate ongamba byanabwa gamba kyangu twogere twandise kwogera naye kati wonsangidde wa mbadde nakava kusiba ennyumba ng'aje ngenda wa mukyala na bwami kubanga ululi nava oyo omukazi bw'ogendayo abeera mukambwe esawa yonna abeera akambuwala zensonga ezindeese kyobula ngambye mukwano jangu tugere tutule tukakane twogere anti nange mpulidde nga ntidde nga nkulabye ate ng'oli mukwano gwe ebyo biveeko omwana gwoyo omukazi ayekambuwaza omwana wange gwendisanga ng'alineko wadde nkwagulo alinda bakanvaamu ndi ku saidi yo gwetulaba naye omukazi oyo zensonga ezindeese ninsanga ogwo omukazi ogwe niinza kuzayo nkakundisanga omwana wange nangwe alina akakwagulo katiya hamisho naye ajja kundaba mpulire byondeetedde mpulire nze ndi ku saidi yo golokwange twakulumba eri ngambira mangu banange omukazi nabwani banange mama chala banange oli omukazi muzibu oyo omukazi oyo omukazi nze namala abalulo nga mwagala kunkubeere wakyayimane kyebakola omwana wo mama chala ekiki omukazi muzibu naye oyo omukazi ng'amanyira mwe temunnamulaba si yali olubuto banange mama naye nkubuulire nabwami waliwo ekyanjagaza oyo omukazi kakana mpolampola tukwanga oyinza okundoopayo ate jjukira tuli ba mukwano nondeeba hati ekishahiji wangangerra naza kundeeba ekirandugemu omwana wange ndikora kumugira atyo ekyomanyisa atakumuha na meza ngenda kuraba omwana wange ekyongambye kimara ekyongambye kimara okomewo sobola kutuura wamu nagenda ogenda bwotyo nawe ogenda washanga niyo naniza nakujangu niyo washanga tonjogerayo wambembamu murro etonataka chenjere agenda Sadu bino kutwala sebo. Wano wakawo. Teka kutwala sebo. Sadu Shefuluma bino kutwala. Andalo. Ndali kutwala sebo. Onebaka bamene menya naba Nina kutwala sadu. Nina kutwala sebo. oja kufulumya nyoko Sadu. Mzee sadu nina kutwala. ndali Amateko gamani. nakuba bamene menya chiko bano bannange terunnakwa abange bwangenza okyusemu ebembagamba lekati mutandike kukubagana jako ntashe banna Akutase. kiyamani mpulampula kiyamani nawe nebadde manye ensonga zikwata kintu kikulu kiyamani kyonkwata bwange nabwamazanireho munonga akaana kange kamu katugeekatakenina akakozesa emirimu nakakozesa emirimu buli mulimo gwona akafiire hausigaaro akafiire bukyayagala ekambere ajja kundaba kampaamu zemukuulidde ozekasimusanzeeyo jakuula wanoga byangambera byona nabikuulira leka njende naza kundeeba ogwo omukazi namanyira buli omu namanyira buli omu owakyalo buli omwena namanya namazima nyo nabireeba habakubaga omukwano gwe takubasa kumbiha ekintu kyona byona byangambera n'amazima kandi nina kiyambi omwana wange niwayinenda niwatakaziire niwalikozesa emirimo takumuha kyokulya omwana wange niwalikuteera buli izooba wano wange Watya. wa mukodomi wange nekanzu bagiyuziza Ekanzu yange. wokutawa kuzali Nabasadu bwokoze. amateeko gatwalidde mu ngalo kuba makigonze nabadde manye ebintu mugenda bikwata kintu wano kikulu wange Munnyonnyodde aganye okutegeera. Ensonga si ntuufu naye ensonga zikwatidde mu ngalo alimba nnyo. kituufu Bulijjo gwamukuuma. obadde olina soka genda wa chairman no reporting kati gende wa chairman lwaki tuyagala va wano Lwaki ova wano? Lwaki ova awo? nze nkuma mwana wabendi omwana wabendi ngono muto omwana wabendi bikyeme lwebale emyaka gye mbadde ogobadde onkuuma okimanyi katonda lwaki atulekerawo Sadu sigenda kuleka wano. Okimanyi Sigenda kuleka wano. lindako chairman toddamu omukwata matayi katonda yabakola atya ssebo okimanyi katonda kyatukola
okutulekawo tulabirire emiti emito. Wakoze kanzu. Sinaba. Natambula ntya. Sinaba nja kuyola n'okuyola. Tewoze na kooti. Asaze nayo. Ninawe chairman. Oli mawayitiriza nnyo bukanzo. Olinga kama teringo yendala. Ate mukadde buzibu ndoza kuttemu ebiri. Ngayuza. Bakuguja kulwaki. Nkabira mwana wa bendi kati muleke mu nju munasema. Muzayi ba muna akafanso. Wano sigala wonga. Mami wama muleke mu yole. Mami zanawe genda kwero Furuma kisha kuyole. Muzayi oyolani gwe. Oyolani. chairman. Bamusayi mbirizi ba. Chairman nedda sebo bakuyodde. Sigala muleka wa. Chairman tolidda mu bana. Muleke. Banna. Kamuyole mu. Chairman. Sigala muleka wa. Chairman. Kyekiri eno Chairman sina mawele to mamiza. Ensonga muzikwete bulungi. Kamuyole mu. Chairman. Sigala muleka wa. Chairman. muri kuki ukokolanga Ikukwatako. lweto jeri no Owayi gana nicyo kiriho. olagawa obwira nkunonya nawe sikura obwira worinka narwo kuronda tori ngugawa Simani wakwana kakazi kasokole. Simani wakwana kakazi. Chichi. atenga kagaza Lidako. Ono munonya ngani. Chichi. nabwa Chichi. Buli sama saja nomuza. Ovawa. Yokora chi. Nkunonya sikura. Baba mama chaba ne muga mati moyina ko. Omurunda mba. Omurunda ngabo ina bamwita. joina kunonya zeno Chichi. ngori mukazi wamanye nawe Nawe bera. n'abasajja bakurwanira bakatowo Ndowoze no itaba wa. Chechikuleze Mukazi gwo. Botoleka okwewubira. omwana wanje yaridde Mwana wo yalize tumba. izuba Obiya babiri izoba abasiri bizoba konga mwana tinkwenda. angambira nguno omukyala ngenda kukubuuza nti ekikumunteeza omwana wawe Gwe. niwe Wamatea. Ezoga zino bakazi kafusa ta. gurawo onzige wakinjira henu Wamatea. gurawo Haina uwo. ngenda nawe kinjira henu nzira kugambira n'ensigaye ngamanya Bachingira mu muri chairman. Mami. Tomamiza nawe. Haina uwo. Jaimani yokora wana bwami takunda Kagende tekatusu. Chairman nasonga ilo kugwa oba ilo. olongera nayo Okange. Mami rekona kurumye kizibu. Tomamiza wana. Mwana wa bendi kati abere wano mu nju obwomu. Sibera. Mami. Okalira woki. Ogwange. Ogwe wafulumye. Teka kukuru. Tomamiza. Nawe fulumira. Fulumira ko. Wewe mzida nemede wangu yechicho. leka kwapula sadi Jaimani nauka ngenda kukubuuza tugenda ensonga zo niza n'ensonga zange olina ensonga zo naye ojja zinsanza waka nkyalina emisango gye mmaliriza wano nomanyi kyandeeta hanuya negaso kukimanyi zimanyi bulungi haniyo norondaho enkyezisha yogera olulimi lwentegeera noronda kyezishaha noronda anti njagala ogenda eri Okwate kuboge. Mane lokubanga nina nyumba nene ekikomera. Nina kulondera buli kati. Lwaki mwagala mutambule n'ebikoli? Ebikoli mebyaki. Katonda n'akwata amakula gonna n'agabagonnomolako. Kati gwe n'okiraba ng'ekivve. Ekive amakula gonna gasabye. Eyandibadde ayaniriza obuze tokka mukola. nabwami njagala tugende nabwami nonoronda tuwa nabwami nolaki wonna bwami ensonga zikwatako ensonga zirina okunkwatako kubanga tukunoonya tukunoonya Olumbe lukubye. Olwo lukuba oyogera. Gwe Sadu. Gwe Sadu. Oh, sajja nafiirawo. Olwokusaaga. Gana kibizibu nafunga. osokunjegeza nabwami naawe nabwami nga bwomulaba omukazi ayombayomba alinga rediyo teggwako ntalo ebintu byose bitegeera ate tubitegeera otya ibanga nenkunyonyoledde tolimanyi twaveerinze sikutegeera mama ajala njagala abakyala abali sirenda kati nga gwe olaba akakyala konna kanyirira Nganze? kale oyinza okunjagaza nabwami naawe nga bwomulaba
gwe nennabwami tewali nsongayo naye sagala obeeko nakantu kolowooza naaka tinyinza okwagala nabwami tokyogera nako deba ye yena bakuswazaswaziza engoye zonna bazikuvudde nga njagala mutaasa ku musajja naye ensonga eriyo gimanyi ate omusajja teyalemerayo obukadde magezi nga nfulumya ndazaawa omuntu olwanira kyolaba ekirwani bukadde magezi abatanooza kyanfulumya era osa olugezigezi olumuliku omala gafulumya muntu gwotaleeta awulidde wano wajjudde enduulu